Uganda olunaku lwokuna navaayo nenjogera ku nsonga z'abaana baffe na biki ebibaweebwa ku masomero. Ebintu n'ebyo birabika bekyakutteko bangi era abadde bafuna mu kintu kino. Obubaka bwa leero njagala buntuukire eri abasawo bonna abali mu ggwanga lino ti akantu kano mwakaleeta tubuwe abaana baffe, naye abasawo mwe muli komendinga eddagala lya pills nti abakyala abamu libafuula ng'abasajja. Bwe mumukuba empiso ya myezi 3 oba myaka 3 asobola okufuuka ng'omusajja n'amala emyaka egyo nga talwadde, so nga Katonda yateeka obutonde bw'abakyala okuba nti balwala era bafulumya ku musaayi ogwo. Abamu n'amala emyaka egyo 3 nga tawummula, kireetedde obufumbo bwabwe okusaanawo kubanga abaawo nga tavudde mu nsonga za pills ezo ez'empiso ze mubawa. Olwaleero tunuulira abakyala ebitundu 65 balina kansa w'okunnabaana ava ku bintu ebyo bye mukoleera. Malwaliro abakyala bwe bajja mubawe pills oba mubakuba empiso ez'ekizaala ggumba, temubasomesa, temusooka kukebera misaayi gyabwe kumanya nti omusaayi ono omusaayi gwe gufaanana gutya era tumukuba eddagala litya. Olwaleero abakyala balina ebirwadde ebiyitirivu ebitaabangawo emirembe giri. Kandida yafuuka kandida mu bakyala, simanyi lwaki endwadde ezo zifulumye ku mulembe guno. UTI yafuuse UTI ava ku bintu bye mukoleera okuwa abakyala. Olwaleero akantu kano yadde mwampalampye, naye ggwe mukyala atwine naawe oli mukyala era mmanyi olina abaana. Omwana wo bw'omuwa akantu kano kamufuula ki? Olwaleero abakyala bangi balwadde kansa naye temuvangayo kubuulira nsi lwaki kansa alumanya abakyala. Njagala otuuke Mulago Institute, otuuke Mulago osange abakyala abalina kansa wannabaana. Kati ddala omwana omuto atannaba kwetuuka omuleetedde pulasitiiki eno, mugamba nti yafuluma dda, tetugaana kubanga gwe nnyabo dokita eyabadde ku mukutu guno nga nsindisa akantu kano wagambye kaafuluma dda era kalungi nnyo n'okawaana nnyo nti kalungi. Lwaki temukasomesanga ggwanga? Mwandibadde mwakateeka dda mu nsi ne mukasomesa abantu baffe. Lwaki ye mubitwala ku masomero g'abaana ne mubiweerayo ku masomero? Bannayuganda, kino ky'ekiseera buli omu azuukuke amaaso nti ono nnabe eyatugwamu. Mujja kutuuka ekiseera ng'okuzaala kuzibu. Abakyala olwaleero asobola okubeerawo n'anoonya okuddamu okuzaala ne kugaana, abasinga ne baggweera mu basawo b'ekinnansi. Tebabalyako ssente, babagamba baakusiba okuzaala, baakola ki, n'ebiva ku bintu bino bye musomberera okutuleetera. Kanzire ku Minisita w'Education, Mukyala Janet Museveni. Ensonga eno gwe wagitegeerako era ne bazzukulu bo, kubanga gwe otwala ebyenjigiriza. Obuntu buno bugenda ku masomero era babuwa ku masomero. Ensonga eno gwe wagitegeerako. Katudde ku mukulembeze w'eggwanga. Bassebo, gwe naawe olina abazzukulu kubanga ogamba
bannayuganda bonna obayita bazzukulu. Kino walaba nga kye kirungi bazzukulu bo okuba nti kye bakozesa. Tulina obulumi bungi mu ggwanga lino. Eggwanga terina ddagala likozesebwa. Bw'otuuka mu malwaliro temuli ddagala. Bw'otunuulira amakubo mafu. Education nfu. Omuntu alwana alabe ng'omwana we abeera waasobola asome. Naye buno obuntu mwabumaliramu omutitimbe gwa ssente mubuleetere bannayuganda. Nga kye munoonya kwe kendeeza ku nzaala ya bannayuganda. Kubambulira omwana oyo mu kusikayo akantu kano akasikayo atya. Era mbuuza ekibuuzo, omusaayi guddawa? Kuba we kaba kajjudde katudde ku nnabaana. Bwe kajjula omusaayi ogwo gulina kuddawa? Kubanga aba afulumya omusaayi guli aguggyemu. Bw'anaaba asikayo akantu kano omusaayi gugenda kuddawa? Ekirala, akantu kano ke mwabawadde tomanyi kigero kya bungi bwa musaayi omukyalo oyo bw'aba mu nsonga gw'afulumya oba omwana oyo gw'afulumya. Kitegeeza kalina okujjula n'akajjayo. Ate mwabagaye nti balina okukooza. Bw'aba akooza mu purosesi ey'okukooza oguba gukyajja gulagawa? Kuba mwamuwadde kamu. Ensi yaffe kiki mwagala ogituusaako? Buli muzadde yenna ali mu ggwanga bw'oba amazima nga tosobola kugula paadi, ate ne paadi nazo zennyini muzeegendeze ze zisinza okuvaako kansa olwaleero ow'abakyala. Gwe mukyala gwali eyo mmanyi tonnalwala kansa, naye kansa asinga avudde ku ezo paadi na bino ebintu bye babaleetera. Bw'oba nga tosobola kugula paadi gy'owa mwana wo, nkwegayiridde muddeeyo ku ngoye zaffe zetwakozesanga zetwayitanga endoobe. Nakibagambye bulungi mu gundi eyasoose, abasinga ne beebuuza endoobe kiki. Abakyala b'edda baabanga bayonjo nnyo era baakuumanga endoobe zaabwe nga temala gasuula ndoobe wantu wonna waasanze. Olwaleero baabaleetera ebintu bye mulowooza nti muli bagunjufu era babaleetera buyonjo, naye nga bye baabaleetera byakubasaanyaawo. Bano abantu tebabaagala. Emyaka egyayita bw'otunuulira paadi tezinaweza wano myaka 3 oba myaka 2. Naye abakyala ababaddewo ebbanga eryo nabadde bakozesa ngoye zaabwe. Mulowooza tebabadde balamu? Njagala mbategeeze nasanga era paadi ezimu lwakuba nafunye obuzibu ng'omukyala yazookya era naye omwana we baamuwa paadi ku ssomero. Nga bano bwe baabaleetedde buno, abaana abo bali ntebe awo nga waakava ekisubi. Sijja kwogera kyalo kwe bali. Naye ng'abaana balwadde, naye nga kyava ku paadi. Naye natunuulidde abaana abalwadde kuba nafunye omukisa ne babandagako. Wallahi nga balwadde wansi. Abaana myaka 13. Naye bakadde baabwe nga bagamba byava ku paadi ze baabawa ku ssomero. Minisita Atwine, gw'oli mu bintu bino. Abaana b'eggwanga mwagala kutusaanyaawo. Mukyala Atwine, tubuulire. Kubanga ebintu bye muleeta bannanga abazadde muve ku bintu by'obwereere. Muve ku bintu by'obwereere kubanga bigenda kutta abaana bammwe. Mwabasawo abampalambye olw'akantu kano kalaga ensi. Wendi sina kyentidde naye ntaasa baana baggwanga. Bw'obanga ddala gw'oli musawo, ekisooka muleeta eddagala ne lituuka okubeera expired ne muleeta ne mulikuwa abantu. Mwawa abayindi layisinsi kubanga eddagala terivaako musolo gwonna okuva ebweru. Ekyo nali nkirabyeko ku Mukwana Akeedi
kuliko pharmacy eziriko ng'abayindi bajjako lebo eziri expired ne bazaako lebo endala. Nali nkirabyeko ku Mukwano Arcade, pharmacy eyo sijja gyogera linnya. Ebyo tebaŋŋamba bigambe, nabirabako n'amaaso gange. Nti eddagala liba liweddeko ne mulikkiriza mmwe baminisita ne libeera nga litambula mu bantu. Kubanga mwe munoonya emisolo gyammwe egibaweebwa na buli kantu konna akabaweebwa. Mwe musasula layisinsi zammwe. Y'ensonga lwaki mutuleetera na bino tubikuba abaana baffe. Buli Munnayuganda tandika okubeera omugezigezi olwaleero. Bino ebintu byonna bye baleese si mirembe. Ebintu bingi ebisirikirwa. Muveeyo munnyonnyole ensi, muveeyo musomese abantu. Muleke gamba nti kwe kali ku Google. Simanyi genda ku Google kasaakingeko kaafuluma dda. Ffe tetulina bwetaaga kantu kano. Bannayuganda, kyekiseera muzuukuke. Kyekiseera buli Munnayuganda waali azuukuke. Kyekiseera twenunule mu buwambe bwe tulimu. Kubanga obuwambe bwatuyingira okuva wansi, okuva mu nnimiro, ogenda mu byakukola ki, ebyokusoma, ebyobulamu, buli kimu kyonna wonna tuli mu buwambe. Ekyo nno kinzizaayo ku mukulu lwa Bwogo bye yayogera nti either we have to be their puppets, abalala we have to be their slaves. Kubanga omuntu ali obubi tosobola kusalawo. Ensonga lwaki tugenda mu malwaliro nga toyina buyambi, toyina ssente, tosobola kujjanjabibwa mu malwaliro ka gavumenti. For God and my country.